Nkulamusizza gwe munnange ali ku mukutu Retina QG, webale ku subscribinga, webale ku followinga, ku commentinga, ku likinga na ku sharinga bubaka buno gwe munnange ali ku mukutu Retina QG. Retina QG tukutuusaako ensonga z'ebyobulamu, engeri gy'oyinza okukozesaamu emmere wamu n'obutonde okwekuuma ng'oli mulamu wamu n'okwejjanjaba endwadde ez'enjawulo. Retina QG sikola nzekka, ndi ne munnange kojja ka Kaganda Fred, era ng'asangibwa wali Buloba ku Mityana Road ku Kasasa ku opposite na Mafuta ga Mogas. Kojja Kaganda Fred mufune ku namba y'essimu 0732839607 era nga mukugu mu ndwadde ez'enjawulo, era ng'asobolera ddala okukujjanjaba ng'akozesa obutonde, emmere n'obutonde gwe munnange asumbuyanyizibwa oba afuna obuzibu bw'endwadde nga sukaali, pressure, alfas, bizimba, kansa, asobolera ddala okukuwabula wamu n'okuwa food supplements, n'osobolera ddala munnange okuba ng'ovuunuka embeera ezo. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira omugaso gw'okulya ensujju. Ensujju okusookera ddala zirimu vitamins oba ebirungo ebiyamba omubiri okubeera nga gulina obusobozi obw'amaanyi okulwanyisa wamu n'okuziyiza endwadde. Ku vitamins ezo ensujju ze ziyina mulimu vitamin A, eyo nga munnange eyambira ddala ku nkola y'amaaso. Mulimu vitamin C nga naye eyambira ddala ku nkola olususu lwo okubeera nga lulungi. Mulimu vitamin B2 ne vitamin B wamu ne vitamins endala zonna. Ensujju era erimu minerals oba ziyite ebirungo eby'enjawulo ebiyamba omubiri mu ngeri ze tugenda okulaba. Ebirungo ebyo mulimu phosphorus, mulimu copper, mulimu manganese, mulimu iron, ng'oyo munnange yeeyambisibwa mu kukola okukola omusaayi. Mulimu zinc, oyo tumulabye nnyo ayambira ddala ku kulwanyisa pressure okugikkakkanya n'ebange edda ku nnomo. Zinc ayambira ddala abaami mu nsonga z'ekisenge, abongerera ddala amaanyi. Mulimu ekirungo kya magnesium wamu n'ebirungo ebirala bingi, era ng'ebirungo bino byonna biyambira ddala okukwongera omubiri gwo obuvumu okubeera ng'osobola okulwanyisa endwadde. Ensujju era erimu ebirungo ebirala ebiyitirivu nga ewamu oyinza okubiyita antioxidants oba ebirungo ebisobola ebirina obuyinza wamu n'obusobozi okunyunyuuta obutwa obubeera buli mu mubiri gwo. Era nga munnange oba olidde ensujju osobolera ddala okubeera ng'osaanyaawo obutwa oba ng'ojja obutwa obusangibwa mu mubiri gwo. Obutwa buno buva ku mirimu egy'enjawulo omubiri gwo ne guba nga gukoze, ka tugeze okutemaatema, okumenyaamenya emmere n'emirimu emirala egy'enjawulo egikolebwa munda mu mubiri gwo. Kale munnange oba wetanidde okulya ensujju, antioxidants ezo oba ebirungo ebyo bikajja butwa mu mubiri mwebiri, era ogenda kufuna emiganyulo gyabyo. Kale katugende maaso n'okunnyonnyola obuwonvu wamu n'emigaso egy'enjawulo kimu ku kimu ensujju by'ozifunamu okusinziira nti omaze okufuna ebirungo ebibeera mu nsujju. Ensujju ekirala erimu ebirungo ebisobola okugeza bitonotono, ekirungo ekigeza mu nsujju kitono. So munnange gwe ayagala okusala omugejjo, okuuma kafiga, basekisa ayagala okuuma kafiga, wetanire ennyo okulya ensujju. Yemu ku mmere gy'oba wetanira okulya, bw'obanga onoonye mu kika ky'emmere ky'oyinza okulya ng'ate oyagala osale weiti, ensujju gyettanire. Ensujju twogambye eyongeza obuvumu bw'omubiri gwo okubeera nga busobola okulwanyisa wamu n'okwewala endwadde. Ensujju ekuyambira ddala ku ndaba y'amaaso go kubanga esobozesa ekitundu ky'eriiso lyo kye bayita retina okubeera nga kikola bulungi. Ensujju tugambye olw'okubanga erimu ebirungo bya magnesium ne zinc,
wamune potassium biyambira ddala ku nkola y'omutima ennungi era n'obanga osobola okwewala wamu n'okulwanyisa endwadde ez'omutima. Ensujju erimu ebirungo kya carotenoid oba carotene. Carotene eyo ayambira ddala ku nkola y'olususu era nga munnange bw'obanga oli ensujju olususu lwe lugenda kulabika bulungi nga lulimu olwanga nti nange nnaakagitandika. Lugenda kusingira ddala ku lwange lwa nsonga nti ensujju alimu ebirungo ebiyamba okukuuma olususu lwo nga lulungi era biyambira ddala olususu lwo okubeera nga terufuna buvune okuva eri omusana oba giyite nti erimu sunscreen. Era eyambira ddala olususu lwo okubeera nga luweweera nga bw'olukwatako lukola ki? Luweweera. Ebirungo ebyo bisange mu nsujju. Ensujju olw'okuba ng'erimu ebigoogwa oba biyite fibers biyambira ddala ku nkola y'okumenyaamenya emmere oba giyite metabolic health oba digestion. Ebigoogwa ebyo bikuyamba okufuluma obulungi n'oba nga tofuna constipation lwa nsonga nti olubuto n'ebisangibwamu bikolera ddala bulungi ku mmere n'eba nga munnange osobola okufuluma obulungi. Ensujju olw'okuba ng'erimu kasukaali era ng'erina n'ebirungo ebirala esoboleta ddala okukuyamba okubalansinga sukaali mu mubiri. Tugeze sukaali wali waggulu nnyo oba ali wansi, munnange bw'oba wettanidde okulya ensujju ate endwadde za sukaali ogenda kuba nga ozeewalira ddala ddala. Ensujju era y'ekimu ku kika ky'emmere ekisobolera ddala okukuyamba okugabanya obulungi amasavu mu mubiri gwo n'obeera nga munnange gwe kafiga munnange olina kaaba modo oba kiyite fat distribution. Ensujju erina anti-inflammatory properties oba erina obusobozi erina ebirungo ebigifuula ey'obusobozi okubeera nga eyambira ddala mu kuziyiza wamu n'okuwonya ebiwundu. Kyovola gwe munnange alina kansa oba alina ulcers, bw'oba ng'olya bulungi ensujju erimu ebirungo ebyo ebisobozesa amabwa oba process eya wound healing okubeera ng'egenda mu maaso mu bwangu n'oba ng'omubiri gwe gusobolera ddala okuwonya amabwa mu bwangu obwetaagisa. Ensujju era erimu ebirungo ebisobola okuyambira ddala gwe munnange omwami alina enkwasa ennafu. Ensujju oba ng'ogyettanidde ogirya erimu ebirungo ebisobolera ddala okwongera ku mutindo wamu n'amaanyi g'enkwaso zo oba kiyite improving sperm quality. Ensujju erimu ebirungo ebisobola okuyamba okuziyiza okukutuka kw'enviiri oba okukumera ekiwalaata naddala mu baami. So gwe munnange ensujju gyettanire bw'oba nga toyagala kutuka kiwalaata. Ensujju era erimu ekirungo oba ebirungo ebiyambira ddala ku nkola y'obwongo ennungi. Kitegeeza ki? Temunange gw'oba olina omuntu oba omwana alina obuzibu ku bwongo, wettanire nnyo okumuwa ensujju ate era n'ekyokulya ekirala ky'oyinza okuwa omuntu alina obuzibu ku bwongo oba ekiyambira ekyongera ku nkola y'obwongo ennungi y'enkomamawanga pomegranate, naye erina obusobozi obwo. So beera ng'ogyettanira lwa nsonga nti ensujju erimu ekirungo kya potassium ate era ne mu nkomamawanga mwekiri. So bw'oba ng'oyagala obwongo obeere nga busaza kimu, ensujju n'enkomamawanga biringa ekirungo ekyo ekya potassium ekiyambira ddala ku nsonga ezo. Kale munnange gwe andaba, weebale ku subscribinga, weebale ku likinga, sharinga, buulirako munno nti Rita Nagy yatuuse dda ne kojja Kaganda Freddy baguddewo YouTube channel kutuusaako ensonga za byabulamu. Nsuubira bikwatirako ddala ate era ne munno akyetaaga. Kale kangezeeko okukoona oba okutumira ku bannaage abambeereddewoko. Farouk Edi Warakila y'omu ku bambeereddewo owa Stone Gate Management. Rina Jackie nga oli Dubai awo w'osinziira
naawe ombeereddewo nkutumiddeko. Wamonda omwami Kayondo Kassim mbatumiddeko. Siyinza kwerabira omukenkufu kojja Kaganda Fred ng'asangibwa Buloba, Kasasa opposite ne Mogas. Mukubireko ku namba ye y'essimu 07 072 83 906 07. Mwebuuzeeko ku nsonga z'endwadde ez'enjawulo era nga munnanga ajja kujjanjabira ddala ng'akozesa obutonde wamu n'emmere. Weebale nnyo, weebalire ddala.